Very beautiful flowers. Thank you, Sheila. Mama, singa wampereze ebya red kyali nyumye nnyo neno yereno kaleno yatutama bannange. But thank you so much. You know I love flowers. Thank you so much. Ne daddy wange yali ayagala nnyo ebimuli era ekimu kimuwadde ekimu kike ekimu kyange. Kino ekyayiro nkiwadde daddy wange kuba yaliwo enaalemu. Kino ekirimu aka red kye kyange. Thank you so much. Nechone amwe ebatusako amawulire gocha subscribe right wera kunyiga kadde osobola kuba nti olaba notifications yoteka videos empya ku weekend eno lubadde lunaku lw'abataata era wish them a happy Father's Day olw'ensonga nti bakola omulimu ogw'amaanyi ennyo ddala. Kakati waliwo omuntu omu eyawishinze taata we happy Father's Day mu ngeri ey'enjawulo. Etya nti yamuweereza ebimuli. Simanyi oba ennaku zino n'abasajja kati receiving ebimuli oba nkola yaba oba bakyala balina receiving ebimuli. I don't know. Olw'ensonga nti Sheila Gashumba yavuddeyo n'aweereza taata we ebimuli, n'amuweereza ebimuli biri ebirungi. Ebimuli yamuweereza ebimuli bibiri ekya yellow n'ekirala nga kirimu ka white ne red. Kakati taata wa Sheila Gashumba yagambye nti yellow yatutama. Yellow yatutama naye tutamanyi omusajja ono kituufu kyayogera si wa NRM oba yeyogeza bweyogezi just. Olw'ensonga nti tumumanyi bulungi nti okuviira ddala emabega abadde ng'awagira NRM naye ate kati engeri gye yakirazeemu nti ye tayagala bimuli bya yellow. Naye ate enkola y'ennaku zino yakyuka olw'ensonga nti kati abasajja be balina okureceiving ebimuli. Abasajja kati balina okuweereza ebimuli. Anyway tomanya ayinza okuba nga abadde awa taata we ebimuli naye ate era still yamuwadde ebimuli. Maybe yandimuwadde ekintu oba ekirala, maybe gift or something, but ebimuli. Anyway, tomanya ebintu eby'omulembe guno byakyuka. Ekiseera kijatuuka nga omukazi kati alina okuproposinga omusajja amugambe will you marry me? Ebintu byakyuka naye nga ku weekend eno Sheila yaweereza taata we ebimuli. Yamuweereza ebimuli ng'amuwishinga olunaku olulungi nga taata. N'amuweereza ebimuli ebirungi just nga taata amusanyusa, taata amukuziza obulungi, taata amulabiridde okuviira ddala nga we yazaalibwa nga single father alabiridde omwana we n'amukuza otuusa waali ssaawa zino. Single father era nga Sheila taata we ye buli kimu. Taata we he's like heaven to her. Olw'ensonga nti gyamulabiridde okuva nga akyali muto mpaka kati buli kimu kyayiseemu bakiyitamu bombi we zibeera social media staff babeeramu bombi bakwatagana bayambagana. So yabadde nga kyalina omukolera kwe kumugulira ebimuli amusindikira ebimuli ng'engeri y'okumulaga nti musanyufu ate she's proud to have her father like Frank Gashumba. Stay tuned and don't forget to subscribe for more videos. Peace up.